nga alaga kye baali bakola. So kakati tegwali mukolo gwe tuyina okukola mbu tuwemolere ku bantu nga tunaaze ebigere, gwali significant nga guyina amakulu. Niyo olwaleero osanga omuntu mukazi we yagenze era nno fe abawasa abakazi abalungi nowasa kukaziko kalungi osanga ekisumba bambi kiri mukemolerako kinaaza ebigere kisiimuula kinaaza ebigere kifiiringa ebigere tokikkirizanga. Toyinza kwemolera ku mukazi wange nti omunaaza bigere. Ayo belief system sijinafune ki kyovula bamba banaazizza ebigere nga muyina enkyakya zisigaddewo. Baba naazizza ebigere ng'oyina embaliga zisigalawo. Bakunaazizza ebigere ng'oyina ebisiraani bisigalawo. Osanga ekkanisa yonna nga baginaaza ebigere. Kati ennaku ezo nalabye waliwo omusumba eyo bannange abafere bakyali ku dduniya ku. Nalabye omusumba ali mu gambuuts. Ye si bayambadde ne gambuuts ng'ali mu nnimiro. Akutte akacupa akafuuyira dduumu. Buno bwe bagula wali muguuti. Akutte. Naye bantu mmwe kambalabwe ezo kemiko ze bali mu bafuuyira ng'afuuyira ebiyenje. Bandibanga be baleeta ne red eyes ennaku ezo. Oyo omusumba ateeka okuba yaleeta amaaso. Oyo omusumba nalabye omusumba nga buj. Okay. Nkwaniriza ku yanyuziji waswa Emma Uganda amanya bampita ambassador wakabi akansubire nti muli bulungi. Olunaku olwaleero ndoza nsazeo okuba nga ndabikiramu olw'okuba nti interview eri ewedde twagikola nga siriimu nga ndi mabega wa kamera. Tulina omutume oba omusumba Pastor James Muwasi ng'ayogera ku nsonga ezitambulira ddala mu ggwanga ssaako n'okubanga nti chaachi za wano e Uganda kirabika zo obufere bususu okubanga mwebuli. Naye okuba nti obufere mwebuli machaachi gabalokole waliyo n'abasumba abatuufu aboogera ebituufu ate ababuulirira enjiri eri mu kituufu oba eri mu layini entuufu. Musumba Muwasi aina ensonga ze twayogerako naye awe mabega era abantu obulyawo basula okubanga bagamba nti omwami ono oba omusumba ono aliwo okubanga ye ali ku kituufu byayogera ali ku mazima ddala kubanga ye teyeekubira sayidi byobufuzi abeerayo bya Bayibuli abyogerako n'ebyobusuubuzi oba bitambulira ddala mu ggwanga amawulire ag'enjawulo agoogerako netusobola okuba ate nga tetugamanya nga bwe galina okuba nga tegatambula. Gwasinzidde mu nsi ez'enjawulo weebale kubanga weekuumirako abaana b'e Qatar, e Dubai, Saudi Arabia mubeerako nnyo era mu abas. By the way musumba nga tonaba kweyanjula baŋŋamba bakadaama abo basinga okuweeza ssente mu basumba because sente zaabwe babeera ku TikTok ku mikutu egy'enjawulo. Oli n'agamba nti weereze kimu eky'ekkumi tingenda kusabira oba ogenda kubeera bulungi naye emyaka gyabeerayo eb'emeka etaano ena akomawo nga talina kaayina naye nga ssente zaagwera mu basumba. Sooka obabuuze kakutandikira. Mbalamusizza nnyo mwenna abatulaba n'abatuwulira mwebale kwekuumira ku mukutu guno. Nkiddemu kyoyogedde kyobuuzizza. Bannange nno omanyi najja kubabuusa. Nkiddamu najja nzize kubabuusa. Ogenze n'oyogera ku bakadaama. Ye erinnya eryo lyavaawa? Lwaki mwabatuuma bakadaama? Simanyi nange erinnya lyajja buzibu. Baava budaama? Naffe njagala muntu annyinnyonnyola. Abaana baava wano. Era nabongerako mbu abasajja be basekadaama. Abakyala abaana baava wano bambi ne beerwanako beefunidde visa zaabwe nga tebannafuna visa basooka kunoonya paasipooti oluusi batunda bubuzi oluusi abazadde ne babawanirira ne beeteeka mu buli kimu ne bagenda okupakasa. Ne neewuunya bwe babeera bakadaama basekadaama simanyi kintu ekyo njagala kwongera kukinnyonnyoka mwabatuumira kyamannya ago libawaana libatyoboola libavuluga
liba China, liba Sawansi, oba liba Wanika. Mm. Norwecho nzees. Wemba sinalino, nyereza ako kumanya lwachi. Mm. Abantu abonze, mbalabanga abagende ebweru. Mm. Okukora. Okay. Era bakola emirimu, ne bakomawo ne bayamba families zaabwe wane Uganda. Mm. Bawerera abaana wano, bagula amataka gaabwe. Babezawo bazadde baabwe nabo ne beepangira obulamu okusobola okubeera w'enkya bangi bazimbye n'obuyumba bwabwe naye kino kyo nga bw'oyogedde kino nange ndudde nga ndaba kifuuse public concern abaana bano waliwo amakanisa g'abalokole amakanisa g'abalokole mangi nnyo mu ggwanga lino naye nga mu butuufu bali mu kusurvivingira ku baana bano Nengo manye nsonga kweva. Abaana bano be muyise bakadama. Abamu bali nyenyonyi ne bagende ebweru nga sibalokole. Nga basiraamu bakatuliki balina amadiini gaabwe. Naye abasumba bano abafere. Baateekawo enkola yaabwe. Mwaba abaana abagenda. Balinawo n'emikutu ejogera nabo nga babateekamu codes ezibatiisatiisa. Nti waliwo omusajja wa Katonda bwaba yakusabira bwakusabira lw'ojja okufuna ennyumba ekiyumba ky'okolamu ekirungi nga bw'olaba abaana bagende ebweru ne babatta kakati bwaba akusabidde gw'obeera bulungi tofa abamu abaana be baplantingamu abavudde mu machachi gano be bagenda okuwunza n'okulimba bali abalala abaagenda ne babawa ennamba z'essimu nti kubiranga Nabbi gundi, musumba gundi, muweereza gundi. Kati bambi, ne babasa ku platforms zaabwe, ne babeeranga beefuula ababasabira. Kati ne babateekako n'etteeka, buli lw'ofuna ssente oba ofuna kamu kitundu, mitwalo abiri oba kumi n'etaano, zo ezo kimu kya kumi, kyawuleko. Then oyawuleko endala ensigo ya mitwalo kumi, oyawuleko ez'okuzimba. Kati ogenda okulaba omuwala ono oba omulenzi eyagenda okupakasa atereze future ye nga kukamu ekitundu kaafuna oba akakadde atuulako emitwalo ana gonna n'agaweereza omusumba ono ssaabafere ssaababbi ye nadda mu kwana abakazi nadda mu kukola ebibye n'aweerera abaana be mu masomero ag'ebbeeyi naye nga kubanga buli musumba bw'afuna bakadaama nga bw'obayise bakadaama 30 Gomanyi sente z'abaafuna nga buli kadama nfunako emitwalo 3. Kyovula abeera awo n'ekyemisana akirya ku Serena. Kati abaana mmwe njagala mbawa amagezi. Oba wagenda oli musiraamu, wagenda oli mukatuliki, wagenda oli musamize, wagenda oli mulokole. Oyo ataakupangira kugenda. Talina maanyi gakubeezaayo kufuna mukisa. Era wuliriza kino. Toddamu kuweereza sente zo nti abasumba bakusabira. Savinga sente zo oziteke ku akaunti yo bw'oliko mawe Uganda weemanyire ekyokkola essaala z'abasumba size zikubeeza ebweru kankwe ekyokulabirako abantu twamala mu COVID ebbanga ng'abasumba nabo babasibye tebakola nga tebakyakusabira naye ensi yasigalawo n'abantu twasigalawo naye gwe bodda nti nze era saala za Nabbi gundi singa si Nabbi gundi singa nafadda Olimba, ojagenda okuveeyo nga bambi. Ate abamuweereza n'abasumba sente zammwe nti babakolera ebintu. Si be beesigwa. Musumba, oli wavaayo n'agamba nti naye musumba muwaasi kirabika. Oyagala kudisa abantu oba oyagala bajja ku ddiini zaabwe. Aba ayogedde kikyamu. Kati nze nno nkubuulire. Nange mu bantu be nkulembera mulimu abawala bangi abagenze ebweru Saudi eyo wa bagenze. Naye ogenda okulaba nze olw'okuba siri mu kategori eri ebalimba n'ebawuddiisa naye ogenda okulaba nga ayina baatuma wano mu kyaki nti mutwale sente zino muzitwalire omuntu w'ejindi buutamanyi na kumanya naye nga weebuuza lwaki yakutumye ozitwaliraani ogenda okulaba azitwale ejindi azitwale mutundwe azitwale ejindi kakati ogenda okwekanga nga bali balina platform ekunga abo bakadaama bamu. Sente bazitwale eri basobole basabira. N'olwekyo ekintu kino ky'oleese kikulu nnyo abaana babiddwa
babibwa nga babatiisa tiisa buli kantu akamutuukako abeera agamba nti bannange naloosa ekirooto babalimbira mu birooto buli lw'olaba ng'omusumba eyeerimbika mu birooto nti nzivunula ebirooto kati bakadaama abo bw'abeera mu nsi engwira bambi ne bw'ogenda mu Amerika obawo osigala oloota kati bw'aloota ekirooto oba aloose ali mu nnimiro mu kika ewaabwe mu kiyumba ekikadde bw'akigamba ono omusajja nze ate gwe naatuuma sekadaama be babasumba abafere be basaana okubeera bassekadaama kati bw'akibula sekadaama omusumba bambi ng'afijitinga ng'ateekawoawo ekiboozi waloose okola ki awo mukama abadde akulaga bw'ati waliwo ebisiraani ebyakulondoola walinnya nabyennyonyi bwe watuuka eyo gy'okola bisulawo osula kati njagala nkubuulire waliwo amafuta ge ŋŋenda okukusabira bwe nnaakola bwe naye olina okusiga ensigo ya ssente bwe ziti buli mwezi leetanga ssente bwe ziti ng'atiisatiisa kannyabo bambi ata balimbika jukira gwe gusoose okulinnya ennyonyi tekali exposed mu ggwanga ddala kati kagamba okusurvivingira wano munnanga abawalabu tebanzita musumba ono kati ye mmundu yange emmenye era abo bannakadaama bamu basuula ne earphone mmatu nga bawuliriza agayiriiri ngayita nagayiriiri agayiriiri g'abasumba abafere bwe babalagula bwe babakola ki bwe bababuulira naye ebyo byonna byakifere mujja kubbibwa muli mu kubbibwa era njogera nammwe abali ebweru mulabuke nzize babuusa abazadde babeere ne bagamba naye mwana wange muwala wange akasente nga tekajja maama anina omusumba eyandagula yaŋŋamba nina ebizibu era yali nali mbulayo omwezi nga gumu nve mu bulamu bw'ensi era kati akasente kenkaweereza anteeramu essaala yange bwe bulamu bwange y'okimanyi nti mu kunoonyereza okwange kulaga nti abo abawala abagenda ebweru okukuba ekyeyo eye Saudi ku bawala kkumi nga bagenze balina abasajja baabwe oluusi omusajja afubye okugamba nti mukyala wange kagende akole twebeezeewo abawala munaana amaka gafa naye ng'ekigase abasumba bano abafere bayima eno ne batandika kubanga amanya nti omuwala ono ajja kusindikiranga omwami ssente bakulaakulane kati ye amuteekamu zikoodi kirabika waliwo kye nalabye naloosa ekirooto omwami we alabika tatambula bulungi kati omuwala n'akyayira eyo omwami agenda okudda nga yajjula naye ng'omusumba ono omufere ono yayagala awoninga omuwala ono abeere wuwe nga buli kasente kaafuna ayita mu ye n'olwekyo abawala beetaaga okubuulira lwakuba si kyangu belief system obwongo bayina waliwo ebiyiriyiri naddala ebikwata ku birooto ebikwata ku mizimuzimu bw'owuliranga ebiyiri ebyo omanya nti omuntu bagenda mukwata obwongo bw'olaba kapanga esala ono bwajja ng'akoze bw'ati kiba kitegeeza kiti buli lw'olaba ng'omusumba abuulira ebintu bwe bityo ebya bulijjo ebiri nakyo ng'akugamba kibuyaga bwafukunta manya kino kiri bwe kiti bw'olaba kapa kapa eyazaalibwa nga baagizaala ndaba ate otandika okugamba nti bwe naagiraba mu nnyumba ogwo muzimu gwe emmese eyazze ng'enoonya ekyokulya mu nnyumba ne zizaaliramu ng'oli agaba olaba emmese manya ogwo muzimu bwe guti bw'onoolaba kino manya kisulosulo simanya bw'olaba omuzimu bw'olaba akantu bwe kati ng'omanya simanya ani kagamba bagenda bateekawo ekirala bataddewo agagambo ge tutawulirangako negatiisa abantu kakati nga natandise okubuulira enkola y'ekisawo ekiganda n'enkola y'ekisumba ekifere efaanagana baaluganda balongo byonna ebintu ebyo genda obigatta awamu nga kwonna kufera kati oli afera ng'akozesa erinnya lya Yesu ono ye n'akufera ng'akozesa emizimu nti wa setaani naye nga byonna ogenda okumaliza ng'enkola yefaanagana entiisatiisa efaanagana so kakati ekintu ekyo kyetaaga okwegendereza kigazi nnyo bwe tutandika okukyogerako kyakyogerako mpolampola era nga tukyali mu kyaki endiga tuziraba amachachi ag'enjawulo mande mpaka mande asiibayo asulayo kyokka alina omusajja ewaka oli omukubira akasimu amugamba nze ndi wa musumba gundi ebizibu bye nina kira kagwa bindeetedde n'okubindeetera olowooza abasumba abamu tebakoze ekyamaanyi okwawula obufumbo bw'abantu era nze nsaasira abasajja waliwo abasajja b'ensaasira amazima gali nti sijja kugamba nti kyaki zonna ziyina enkola eyo naye olw'obwavu
obuli mu basumba. Kubanga omusumba va kubano betulabanga bagaggawadde. Naye abasumba abasinga obungi batandika baavu nga bambadde ssapatu. Kakati omuntu bw'abeera omwavu abeera ayiiya nfunye ntya ssente. Ate ssente bw'ozifuna ng'ozifunye mu kusabiriza ne mu bufere. Toyinza buvaamu ng'ogaggawadde, oyina bwekuumiramu, osobole okusigala ng'ozikuuma. Kati y'ensonga lwaki olaba nti n'abasumba abaagaggawala ennyo nabeera bakyasaba ssente, bakyafera, obalaba osasula ssente, ate era ekirala bateekawo obulombolombo obuzikuŋŋaanya. Sigira kino, sigira kino, sigira kiri. Kakati ekintu ekyo amaka mangi nga bw'obuuzizza agali mu kufa. Naye ng'ekigasse basumba bano kweraguza. Buli kantu konna akatuukawo, omukyala omwami ne bw'ogenda ebweru okkuba ekyeyo, omukyala n'agenda mu kansoling ew'abasumba bano n'agamba musumba nsaba kukola ki. Kati olw'okuba omwami omusumba ono aba ayagala okkirize, akulagulamu ebyo by'omugambye by'oli. Kati awo ajja kkuleetera ebikutiisa n'agamba nti naye omwami w'ogambye yagenda mu nsi ki nti ali kkata. Ng'agamba naye waliwo ekintu kye ndaba ekitali kituufu ekituuka ku mwami wo nekannyongera okusaba. Kati ng'akuteeka mu koodi eyo ey'effumu, omuwala ono ng'addayo waka ng'agamba naye musumba kiki ky'agamba ku mwami wange oba kiki ky'akola. Kakati bw'okomawo ng'era akwongera nti oba wali olooseeko ekirooto ekikwata ku mwami wo, teri mukazi ayinza kubeera awo nga taloutangako kirooto kikwata ku mwami wo. Kati bw'amala okuzuula kye waloota ng'atandikira awo, naye ng'andaba obadde ojja wano, obadde ofukamidde wano, nga ndaba waliwo omukazi akusongamu bw'ati. Kati nga weebuuza omukazi ky'oyo, ndabye omukazi mweru akusongamu. Naye kirabika waliwo ekitali kituufu, waliwo omuntu ali mu kulwana ng'alwanira obufumbo n'ekisabire nnyo. Agenda amuteekateeka, awo n'amukomya awo, agenda amulekamu, wakayita kasunda bus. Kati lwali dda ng'agenda amwongererako, amwongererako mpaka omukyalo ono lwajjula eri omwami. Kati ng'atandika okujjukira byonna ebyo, wammayo ensonga lwaki naloota olumu n'omusajja ali bw'ati, olumu naloota nga mulaba yeegadanga, olumu naloota nga ndaba kiri kino. Ng'ono atandika okuvuunula olwo ebirooto, olwamukutta obwongo, olwafuuse musajja wa Katonda ono. Kakati nno zikatanda okuba ng'omukazi mulungi nga wamulekawo, osanga yamutwala dda, osanga yamutwala dda. Bw'aba yayina ekintu nga yakimutunza dda. Abakyala bangi bali mu kukaaba, baabatunza dda ebintu. Waliwo omwami yakomawo kuva ebweru ng'omukyala n'ennyumba yagitunze, sente n'aziwa omusumba. Bagenda ate okunoonyereza omukyala nga alina olubuto lw'omusumba, enju egenze, ate n'omukazi amufuyisizza olubuto. Ebyo bingi nnyo. N'olwekyo n'olwekyo mwegendereze, tobeere eyo n'ogamba nti nze mukyala wange yalokoka yamala. Gwe bambi n'osigaza obwana awaka ekiro overnight, n'osigala nga weebase mukazi wo n'agenda mbu agenze kusaba. Kasa agenze tusabira. Weegendereza, ayinza okuba tagenze kusaba busabi. Beera mugezi, gw'okimanyi nti amaka abasajja baagabajjako obuyinza baabutadda, abasumba ne babufuŋŋana batya, ng'omukazi wo ne bw'omugamba kyali badde bwe kiti ng'agamba nti omanyi kansooke mbuuza omusumba, kati nno nze kankubuulire. Olumu waliwo kino ekyatuukawo naye kiyinza ate okwanaamiriza. Nnina omukyala yajjanga edda nga nkola kansoling, mpapula abantu. Kansoling zange za njawulo, teziba zaakubba abantu. Kati bwe bajjanga obba wabula, omukyala n'ajja n'andoopera n'agamba nti omwami wange ali bw'ati ankuba. Tonze yakubye ekintu yansindise, ne mugambawo n'akomawo ogw'okubiri n'agamba ku luno yankubye oluyi. Kati ŋŋenda okulaba nga buli ekibaawo awaka ajjewo omusumba n'akiŋŋamba, nga ye yakitwala nti buli ekituuka ku mwami we ajja okukiŋŋamba. Kati nange ne mbayita babiri. Bwe bajja ne ntandika okwogera ku nsonga zaabwe, balinga abaagala okwawukana naye ng'obusonga butono. Kati ne mmanya ffenna ffe abasumba nga bwe tubeera ne bakazi baffe era n'abantu bwe babeera nabo, temusobola kutambulira wamu nga temufunyeemu ku buzibu naye ne mubugonjoola. Kati ŋŋenda okulaba ng'omukyala ono ekizibu kye yayina
nga tamanyi nti omwami we asinga omusumba obuyinza. Kino bakyala batono abakitegeera. Kakati era bwe twamala okwogera n'ennenya omusajja ne mugamba kino kikyamu naye ng'omusajja agamba buli kimu kye tukola ngenda okulaba agamba kumpaabira wa musumba. Buli ne bwe mugambako nja kuwaabirewo omusumba ne bwe tubeera mu buliri nja kuwaabirewo omusumba. Kati bwe nakitegeera ekyo bwe namala obatabaganya omusajja ne musingisa omusango ne mugamba nedda omukyala mukwate bulungi ki. Kati ne ngamba omukyala nti naye omanyi kati sooka ofulume mu njogere n'omwami yekka. Kati bwe nayogera n'omwami wekka ng'asigadde ne mugamba bwe mugende ne mukyalawo ne bwe mutuuka ewaka nga mwakatuuka ku luno mukube empi bbiri nga z'amaanyi okusinga ze wamu z'obadde omukuba anti wuliriza olwo muwa ddagala omugambe nti lwaki wantuttewo omusumba lwaki ompaabirangewo omusumba lwaki ebintu byaffe obitwalawo omusumba olowooza musumba si yakulira amaka gano yomba ogeye musumba si yakulira amaka gano nze nakuwasa saakuwasa na musumba omwongere oluyi osirike omusajja teyakunyiigira bwe yagenda yakola kye mugambye omukazi teyaddamu kuwaaba wangi okuva olwo yajja nanneebaza nangamba omanyi mukazi wange bwe yatereera si buli kasonga konna akali mu maka gammwe tigenda eri bazona abasumba kaba kajanja oluusi obuntu obutonotono obusobola okweggwera. Kati omusajja lwaki njogedde ekigambo kino kuba eyo counseling bibanga byama byaffe nyinza okuwaayo ekintu ekitaasa amakaago kati si kirungi kuba mukazi naye nakirabanga ono omusajja bw'ataalage busajja bwe nti yawasa omukazi olwo omukazi alinga alaba nti nze nsinga omusumba kye nali musomesa nti musumba bw'agamba nti jangu enkya tulina okusaba omwami n'agamba nti nedda tugenda waka tugenda kulima tuyina gye tugenda okukyala jeemera musumba okole eky'omwami wo naye olwaleero abakyala omwami ava gy'avudde ng'akomyewo tayinza namusanyukira naye akasumba bukwata obusawosawo bwe kaba kakyama waka yakubye dda akalulu musumba tuzayinza kukulaba oluusi n'amugwa ne mu kifuba. Kati ebintu ebyo bye twagala okukyusa nti ekintu ekirungi essowaani ennungi musumba bw'anaakyala yajjo giriirako enva ennungi ekino musumba yajjo kifuna nedda omwami we asinga omusumba wo. Kati abasumba beezimbako ekintu nti ffe tukiikirira mukama kati mukama yafuna ne babbulooka se omanyi obwa bbulooka kati yesu alina babbulooka baana abasumba bamu kati beerimbika ne bakulembeza yesu so nga baagala kukufera kati omukyala agenda okulaba nti ono akiikirira mukama kati n'amuwa ekitiibwa ekisinga eky'omwami we. Kati mbakubiriza mmwe abampuliriza omukazi olina kuwa bbaawe ekitiibwa. Bayibuli egamba abakazi mugonderenga babbammwe mu buli kigambo so si mugonderenga abasumba bammwe. Jeemera musumba njeemera otuukirize eky'omwami we. Era nze bwe mbeera mu kyaki omukyala n'aga bba wange yaŋŋamba nze siddangayo kiro nga mugamba ggwe nze mbagoba ziweze saa 12 tedduka dda yanguwa mangu ewaka naye omusumba yagamba bo situka wano oyo setaani saaviisi tennaggwa mukama amafuta katonda yasinga asinga omwami wo bayina n'ennyimba ze bayimba yesu ye mwami wange yesu ye ze bwe ndaba mukyala wange nga gati kale genda omufumbire kubanga olwo zijjawo zikunaabuula n'oleeta ekifaananyi nti kwegamba omusumba yasinga bondobera yesu nkuleka. Kati omukyalo nalabanga bondobera musumba wange nze nkuleka amaka gafudde olw'ebyo ne bobeera mwami anza ne bobeera taata nzaala ne bobeera mwami wange bondobera yesu nkuleka nedda. Bayibuli egamba lwaki oyagala katonda gw'otalabanga n'okyawo no neibawo gw'olaba neibawo yebbaawo osula naye lwaki okuliriza nnyo katonda nti gw'oyagala okusinga nze. Kakati nze wuliriza omuntu weetaaga okuwuliza eddoboozi lya bbaawo naawe omusajja weetaaga okuwuliza eddoboozi lya mukyalawo. In fact bw'osoma ebyawandiikibwa olaba Saara Ibulayimu yali faithful nga tayendanga kakyanga abeerawo ng'awezezza emyaka 9 tayendangako naye mukazi we bwe yamugamba nti naye mbadde nsaba yendako genda oyagala awusigaalo tuzaale omwana era Ibulayimu yagamba wadde katonda tayagala ekyo
Niyo lukuba mchara wangangambi. Kangene nkoreki. Nyende. Era Ibrahimu ya mariliza yenze nga azadde n'omwana. Katichite geza chikawa. Beyali ekibala. Katonda yali yagana Adamu okulya ekibala. Katonda kitaffe. Niyo Adamu yalaba nga omukazi yakimuleete de. Kubanga omukazi amulaba asula naye n'aga nti aa ebya Katonda kamujemere kandi ekibala mukazi wange yakirese. Katonda ne bwe yajira Adamu yagamba Katonda ti aa mukazi ono byakimpadde. Kubanga omukazi tuli wamu gw'osula yiri muggulu nzono nsula naye. Eyo relationship ye yali badde omusajja n'omukazi. Musumba, awe nini tuchari mchashi, atula baba sumba, baina bintu bakoze sa, yu kusiga, simanya, buto, simanya kunaze bigiri, simanya kwada katamba, ala, kino kase, mitwe, tuwe, kumanya jaka, akiba keko. Mu Bible ebyo oba mu njiri gyebabuulira entuufu ebimu ebiri ebimu ku byamagero oba ku bimu ebiwonya abantu endiga oba abantu abakkiriza abazze okubanga basabira mu kyakya Bible buli kintu kyonna ku nsi mu ekiri nze ngamba tewali kintu kyonna ekiri ku nsoba ekikolebwa nga mu Bible tekirimu. Mu Bible mulimu obulogo, mu Bible mulimu obutemu, mu Bible mulimu obwenzi, mu Bible mulimu buli kimu enkwe enguzi, tewali kintu kiri ku nsi nga mu Bible tekirimu. So kati omuntu byonna ebiri ku nsi asobola okukwata Bible n'abikola nga tagivuddemu. Kakati kitegeeza bwe tuba tusoma Bible tuteekwa okumanya ne locations nti Bible eno bwe yali ewandiikibwa ono omuwandiisi gwe tuwulira n'eyayogerwako yali abeera wa. Yali abeera mu Uganda, yali abeera Kenya, yali abeera South Africa, oba mu Bawarabu. Kati tuddira ensoma embi ya Bible, oli addira ebintu ebyali ebuyudaaya mu Isirayiri n'ayagala bibeere ne mu Uganda. Ennyambala Abayisirayiri gye bambala gye yagala ebeere ne mu Bannayuganda. Kubanga Bible we yawandiikibwa. Yesu nga lwaki oteeka okumanya ndi waawa era nsibuka wa njagala biki. Kati Bayibuli gye yawandiikirwa waliwo ebintu bye baali tebalya. Olwaleero ffe wano abajembulensinga naffe mu Buganda waliwo ebintu bye tutalya. Ngabiriwa webiri kyogamba kati eyeddira olugave nyizo ddirya oddulya bwoba weddira mambo izo jirya. N'omusota ffe wano tetugulya, enkima ffe wano tetugirya. Okitegedde kakati naye ate bwe tujjayo bali bye bataalyanga naffe bye twagala tuleme kukola ki kulya. Naye okusinziira ku location okiraba eriyo location zing'embizi tebagirya. Ate eriyo ebifo ebirala nga ye yali emmere yaayo. Eriyo kati ffe wano tuwoomera ettooke. Eriyo ebitundu by'ogendamu ne mu Uganda wano ng'ettooke tebalyagala tebalirya teribawoomera. Kakati abo osobola obbagamba nti olyanga matooke nga si emmere yaabwe. Naye ate bw'ojja wano mu Buganda tosobola kugamba nti ettooke ebbi. Kati bw'oba osoma Bayibuli togisomanga mu Yudaaya. Gisomenga munnayuganda nti bwe yali badde Katonda aweteeka bannayuganda yali bagambye nti tolya matooke, yali bagambye nti tolya kino oba kyokka. Kati bw'osoma Bayibuli ebintu bino ebyamafuta ebyoku emikolokolo egyo eriyo emikolo egimu egyali mu location zezo gamba ng'okunaaza ebigere batambulanga mu nsi ya ddungu enfuufu. Kati nga bw'oyaniriza omuntu ewaka oyina kumuwa kawero kamu ng'omunaaza ebigere asobole okuyingira mu nnyumba yo ng'akafuufu tekayina. Ffe wano tetukirina. Ffe wano si yennyaniriza. Eyaffe ennyaniriza ndala. Kati ne Yesu kikola abayigirizwa be kaali kabonero akalaga nti abaaniriza mu bwakabaka nga alaga kye baali bakola. So kakati tegwali mukolo gwe tuyina okukola mbu tuwemolere ku bantu nga tunaaza ebigere. Gwali significant nga guyina amakulu.
Ni olwa lero sanga omuntu mukazi wo yagenze renno fa abawasa abakazi abalungi abawasa kazi ko kalungi osanga ekisumba bambi kiri mukemo olerako kinaze ebigere kisimura kinaze ebigere kifiringa ebigere tochikirizanga toyinza kuemolera ku mukazi wange nti omunaza bigere ayo belief system sijinafuneki kyovula bambaba nazize ebigere nga muyine enchacha zisigaddewo Baba nazize bigere ngo yine mbaliga zisigalawo. Baku nazize bigere ngo yine bisirani bisigalawo. Osange kanisa yonanga baji nazize bigere. Kati nakwezo nalabi waliwo musumba eyo bannange. Abafere bachali ku dunia ku. Nalabi omusumba ali mu gambuts. Aha. Yesi bayamba dere gambuts nga ali mu nnimiro. Akuta akachupa akafuyira dumu. Buno bwe bagula. Buno bwe bagula wali muguti. Akuti. Ne bantu mweka mbarabu ezo kemiko zebali mubafu iranga afu irebi yenji bandi banga bebale tane red eyes enaku ezo oyo musumba teko kuba yaleta amaso oyo musumba nalabi oyo musumba ngabuji